Bwe yamala okufa we nategeerera nti nali sirina mujja wange, namanya nti waliyo ba mama babies. Nze nali mukyala wa Ssegirinya ajjudde. Akandinda njagala okumujjukiza nti nnyina abajulizi abasukka 3 abatalina ku sayidi yange nga baali ku sayidi ya Ssegirinya, era abeetegefu okuyimirira mu kamera bajulire nti baatuuka mu maka ga kitange ne bannonayo. Era njagala okumujjukiza nti nze nnyina life insurance eya parliament ng'omukyala, so singa malaaya. Era ne kaadi weeri wano nayise nayo eraga nti nno Honorable ye yagimpa ennyabo. Saagenda ku parliament, si gye nagijja. Olina medical insurance? Nina. Kati maama kino kyeki? Oh. Yajawoowebwa. Ng'okikakasa? Nkikakasa kubanga naliwo. Ekyokubiri, Obusiraamu ffe butugamba nti abajulizi baba babiri ku sayidi enonebwa omukyala, ate ne baba babiri ku sayidi ewasa, be bantu 4, ne seeka awooye be bantu 5, okuwoowa kuba kuyimiriddewo, obufumbo buba butukuvu. Kati simanyi mwami Sseggona gyakijja nti mu bakyala ba Ssegirinya tewali mukakase mu bufumbo. Nze ng'eddiini eyange eragira bweti, ate ne mukyala Mariam era naye muwoowe. Era nga bwe mbagambye nti najja mpangala ne Ssegirinya. Ssegirinya okufuna abakyala abo teyali bw'atyo. Teyali bw'atyo nga bw'ali. Twali tutambula ffenna mu mbeera yonna. Njogera ku maama Sufula Naggirinya ne maama Salifa Naggirinya. Kati okufuuka ow'ettutumu nga zze okubeeranga oba ku bwemupi. Naye mu mbeera eri twajja tukwatagananga nnyo era nga nzija nfolowinga buli kimu. Naye bwe yafuna obumpi n'okutambula eŋŋendo, mpoza akaseera ako, naye nga kyenkakasa nti abakyala abo bombiriri bawoowe. Omugenzi lwe bamuteeka mu parliament twalimu, lwe basonda amabuga ago, buli mubaka ne bamutema emitwalo gatya? 3 gayambeko. Naye essaawa y'olwaleero tetugalabangako. Naye ate abaana bali mu mbeera ekyamazima, ng'omwana atuuka okukaabira ekindazi eky'ebitaano anywere ku kyayi, naye nga mulimu abali mu mali y'abaana nga n'okuseka baseka. Tufunye obuzibu nti abantu abeeyita nti bali mu kuddukanya mmaali ya mugenzi, tekuli ajjukidde mwana n'ogu. Ow'ekitiibwa mwami Sseggona, ow'ekitiibwa ate ye agamba omwami wammwe yafa, buli lunaku atubikira. Nziramu mbabikira omwami yafa. Kituufu tukimanyi taata omwami yafa, naye ate n'abaana bakimanyi, kuba mu Buganda bw'ofiirwa omwami obeera nnamwandu, omwana oli asigala mulekwa. Nze ekya nnamwandu kye nnyinza okugamba nti kiyinza ovaawo nenfuna omwami omulala, naye ate omwana wansi w'enjuba etaliddamu kufuna taata mulala. Akandinda teyali mukyala Ssegirinya, yali Ssegirinya.